Bwe tukusinza Mukama. Here on Mount Zion, the Lord Almighty will prepare a banquet for all the nations of the world. He will suddenly remove the cloud of sorrow that has been hanging over all the nations. Era ku lusozi luno, Mukama ow'eggye alifumbira amawanga gonna embaga ey'ebyassava. Era alimirira ddala ku lusozi luno ekibikka kyonna ekyaliriddwa ku bantu bonna. Ebyo bye bigambo bya Mukama byewa gospel promoter Blessed Charles bwe yali amuyita okuteeka ekijjulo ky'okusinza omutima gwa taata. Obadde ng'osubwa ekijjulo kino, The Heart Worship Banquet y'omulundi gw'e12, season 4 yiino. Olina ennyonta y'okusinza Mukama, teekateeka omutima gwo ojja otwegatteko awo ku Streams of Life Church e Mengo ew'omusumba Gerard Mwebe. Ho, ng'ennaku z'omwezi 12 Desemba, ssaawa 8 mpaka ssaawa 12. Teweerabira masiki yo bw'oba ojja, okuyingira kwa bwereere ate nga SOP zakugobererwa. Tugenda kubeera ne ku social media live ku mikutu gya Blessed Charles Big P Events. Followinga ku Facebook era osubscribinge ku YouTube, oyanirize n'abalala okutwegattako. Tosubwa abasinza ab'enjawulo nga bakulimbiddwa Pastor Robert Senyonga, Pastor Favor Senfuma, Kalo Budwick, Zoe Patra, Florence Mukwaya, Regan Kabunga n'abalala. Bw'ayagala okumanya ebisingawo, kuba ku ssimu eno 0 7 0 3 35 6 33, eri ne ku WhatsApp. Mega Heart Worship Banquet 2021 ewagiddwa Streams of Life Church, JJ Medical Center, Steva Christian High School, X Options Boutique ne Sango Stationers. Kitegekeddwa Blessed Gospel Promotions, Big P Events. Come sing the Father's heart. Ettendo lye terive mu kamwa kange.